gatalinda ku Celebrity Track. Remember to subscribe our YouTube channel Celebrity Track. Okwaga tukutusako amawulire agakagwawo live updates. Onako lwalero ekinde sigenda kulanda ganyo, sigenda kugenda wala nyo, sigenda kunyumya kisimbozi sinpanvu nnyo. Onako lwalero Fresh Dady Banantebe bamugobye ku stage. Fresh Dady ayingidde ku stage onako lwalero ku Aero Beach ku kivule kitegekeddwa luba events nga kimanyikiddwa akasiki kamatikira tokosa. Fresh Dady Akigudeko onako lwalero wayingidde ku stage nga aze kuyimba. Banantebe ne bagamba nedda sebo twakoyete twagala kuona music industry ne bamukuba Obucupa. Fresh Dady basose ne bamwaniriza bulungi abawagizi ne bakkiriza ne bagamba twagala Fresh Dady mutuleete Fresh Dady ajayimbe naye amaze okuyimba kumbe nga beetegese abawagizi nga balina Obucupa babuteresedda bagala bukuba musajja abadde akyali kuluyimba lwe makati awo simaya noonya Mazike Obucupa tetumanyi gye buvudde obwo bwe mulengero buyika ku stage obono butono ecupa zibadde nnyingi nnyo abawagizi babadde bakaawu nnyo nga bakambwe okukira kw'omususa abawagizi nga bagamba Fresh Dady tetwagala ojja kutonera music industry biki bogedde bingi nga mpulira bayita MC Cuts jangu tutaase musajja jangu mutugobere musajja biki Fresh Dady onako lwalero Akiguddeko abawagizi babadde bakaawu nnyo ku Entebbe ku Aero Beach nga banyivu nnyo ng'omususa. Fresh Dady kinalifa kirojja ebyo mulengera agamacupa ge mulaba gajja ku stage gava mbawagizi banyivu nnyo. Fresh Dady yagezaako kwekaza n'agamba nti nze ne munamukuba nze bansasudde mutwe mwasasudde omutwalo gwammwe gumu okujja okundaba era bantimbye mmadde mulina okumulaba n'agamba nti ne bebekulu bamukuba Obucupa naye kati ani amusinga okuba ow'amaanyi so kati naye agamba yadde munkubye Obucupa nja sigala nga ndi w'amaanyi. Fresh Dady olunaku lwalero Akiguddeko ku Aero Beach abawagizi babyadde bakambwe nnyo buzibu nga bw'onookiwulira agamacupa golengera ku stage ago matono kuba wadde ge bamukuba bayoolawo ne bajjawo wedda balinga beetegekedde Fresh Dady. Oh my God. Ezo gogola abawagizi bakasuka amacupa ne bagamba tetukwagala toyogera nagezaako okwogera mbuze ebibuuzaawo nagezaako okwogera bamugoba ku stage. Is so bad. Fresh Dady tali kidira kuddamu kuyimbira ku kisaawe kuyimbira ku Aero Beach abawagizi bamugobye bamukubye amacupa ge bakuba munaffe silent majority bebe cool ago macupa matono. Fresh Dady tali damu kuyimbira side z'Entebbe bakamba abantu bali bakoowu. So guys, remember to subscribe our YouTube channel Celebrity Track nyige kigalo wansawo subscribing okuba ofuna amawulire agakagwawo nakugamba buli kasonda weganabeera kamera zaffe zijja kubeera okuwanga zikuweereza ekituufu ekikwatagana ku entertainment ya Uganda nekikwatagana ku baserebu bonna we banywera we baliira we bakolera ki tujja kuba tutuukawo. Remember to subscribe ngenda kuba nga mbalekera fresh mulabe akavidiyo kano nga bakuba Fresh Dady Obucupa ku stage gano gemba weereza galeero gwokya era gwe omwagizi waffe abasinzire Doha Dubai Qatar Bahrain mu USA abali mu England mwebale kubanga mutuwagira subscribe watch Ugandans mubeereyo nga mumanya nti obengo manya updates eziri mu gwanga lyammwe baserebu bakoze ekirero kigudde kwani kinajukula bulungi nti Fresh Dady y'omu yennyini weekend gye tukuba amabega yavayo n'epikira Desire Ruzinda n'amwanukula n'amugamba Fresh Dady weetereeze oli musajja mukadde ojja kumenyekera mu bintu bino so kati embeera emuguddeko olunaku lwaleero simanyi oba akyalina n'amaanyi ag'epikira Desire Ruzinda. Remember to subscribe our YouTube channel Celebrity Track on Facebook, Celebrity Track on Instagram, Celebrity Track UG. Obanga mufuna live updates mulabe nga Fresh Dady bamufuumula ku stage abawagizi badde bakambwe nga banyivu avudde simanyi abakolezi challenges zino simanyi ze Fresh Dady simanyi dada fresh kid simanyi serebu ebyo agenza obikola nga bamukuba Obucupa. Soko olabe video eno wanje baliwo ebikyalo bigenda okwaniriza nannyini Mazike essaawa zino tuleeta omuyimbi asinga omunene mu ggwanga nakye ng'okkiririza muziki gw'egganga ng'owagira Fresh Kid wanika omukono bwoti ng'owagira Fresh Kid wanika omukono bwoti ng'ate owagira Fresh Dady yongerako omukono gw'okubiri nakye tumuleete
Nete. Big up in yourself for your events in a chair. Pepsi in a chair. Ngatulirudawa. Right about now, today, Tominga single name Mugwanga. Big up in yourself, one DJ simple, one DJ Royak. Never DJ my favorite now. Big up in yourself, one DJ Royan. Yama Nachi. DJ, are you ready? Moleto Mayembe. Ono mwani niza. Jangu. Oli musajja matono. Nache. Fresh Dady steady. DJ, are you ready? Wani kwa mkono wote. Ayagala ekifresh mami. Echana chicho. Fresh Dady echana chicho. Nache! Soko mweka haga. Wanzi. Omulala uli ejangu todayo. Ayagala babiri. Njagala munyige fresh Dady. Omanche baito okunyiga. Omanche okunyiga. Tugenda mu munyigo. Mama tugenda ku challenge. Yo, steady. Tutandike challenge. Amanya gange Mutabazi Paulo, Tata First Kid Uganda, Cerebral Superstar, mwebale kutuwagira. Omusajja omuzibu ey'amazaalira superstar mumulabye. Abawagira Fresh Kid baliwa. Ate abawagira oluyimba lwa Mazike gye bali. Yeffe tubeerangayo DJ tekayo. First Kid, Mazike. Manager Francis, Mazike. Mutabazi Paulo, Tata First Kid Uganda, Cerebral Superstar. Mwebale kutuwagira. Mazike kapia. Mazike kutuwagira. Big up the Paulo. Guys on the beach. Big up for Bwebamukubide. That's one. Now we need it. Sente Kampala Mazike. Sente Zimbabwe Mazike. Abagende Bulaya Bano Mazike. President Nabino Mazike. First Kid Mazike. Manager Francis Mazike. Tata First Kid Uganda. Tawasipalo kama kweliti, aweli siti, bile kakwa kweliti, bawali kompiti, wasaja wakate sati, na wakate sireti, zileko iti, mkwanile kono biti, mwepea kubimu. Sikade Mutawasipalo, Tata First Kid Uganda, basi yoksa. Sente Kampala Bino Mazike. Sente Zimbabwe Mazike. Yene Bulaya Bano Mazike. President Nabino Mazike.
Mesquite anoonya Mazike. Okay. Francis anoonya Mazike. Okay. Paulo. Pulo. Mwami Mutabazi Paulo. Oli bulungi? Kiki kyonoonya mu muziki mazima? Amazike. Wanki? Tunoonya Mazike. Ono mwana ye yakutangutte oyingire ekintu kino. Ekintu ekyo nga bw'olaba nti music industry enyuma nnyo. Nange nasazeewo neebereremu. Yo. Owulira otya ng'oli mu maaso g'abantu wano? Mpulidde essanyu lingi kubanga bansasudde kundabanga bw'obalaba bonna abo. Olakasa! Bansasudde kundaba. Mpola abantu babeene. Ogabangayo chance bulamu bwo. Manager Francis, abantu balabye. Olowooza bakusanyukidde? Ebyo byo bibaamu tebekulu bali mukola. Okay. Kale. Pulo. Bannaye mpola. Kale. Bagamba sebentu gwe wano. Obudde buno ngezaako kagamba. Kabagambe. Ekyo mukola kya bwereere. Yesewo. Mwasasudde omutwalo gwammwe nga mwagala kulaba Fresh Dady. Kale. Ndowooza mubirabye Fresh Dady yakubiddwa amacupa. Oh my god, sina wenkyongerezaako naye nga mwebale kubanga muli bawagizi balungi kuba gye tutandikira paka n'eno gye tumaliriza nga mukyatuwagira mu following mu subscribe. Remember to subscribe awansi waliwo akadde waliwo akakigalo bw'otunyiga obungi subscribe. Sebiti track UG ngobanga ofuna live updates. Ebibadde bya Fresh Dady ku Aero Beach taliddamu kukiddira abawagizi badde bakambwe. Tubagala nnyo. Subscribe Sebiti track. We love you. Celebrity track. Subscribe.